Katumba yagenda. Ate zaali mpisa zombi no bwamalayo butamatiro butakuta. Sire bateka Katumba ku pressa ntowola ka ala vizi. Akamana bakaita ala CV bakaitani. Itacho lunaku olwaleero omulowooza Full-Figure tabizeemu neera mujjukire bulungi nti no lwe yasembayo okulumba Sherry Matovu bamugoba ku Salt TV. Olunaku olwaleero muzeemu part 2 Anatalia Ozzy kyamukoze naye mu maaso awo bika by'amaziga aho osaana kubeera nga obyerabirako video zonna nzikuletedde His Excellency Robert Kyagulanyi mpaka ne kati bakyamwogerako mu maaso awo naye mukuletedde sibiginyo naye nga tetunagendayo mbadde nsaba eno video soko jimpereka like gwatana bakubeera ngo subscribinga nawe subscribinga wegatte ku mukutu gwaffe guno kale katugendere mu kyatuliso olunaku olwaleero Full-Figure muzeemu ani Sherry Matovu mujjukire bulungi tino last time lwe basembayo kubeera nga bawanyisinganya ebigambo Full-Figure bamugoba ku Salt Media. Omukulu oyo gugolaba Sherry Matovu yagenda musabo ebyaddala video zonna yasobola kubeera nga aziteekayo bano wayitawo weeks 2 Full-Figure ne bamugoba buli wamu kati wano wenyini wenjagala mbabuulize mulowooza olunaku olwaleero agenda mukola kikoze abasinga bavuddeyo ne bagamba Sherry Matovu akiwakola luli eri kyali kitono mwongerere ddala musindikira omuliro kamulali amwoki sokuwulize Full-Figure we yamutandise tumaye tuyongereyo. Katumba yagenda. Ate zaali mpisa zombi no bwamalayo butamatiro butakuta. Sire bateka Katumba ku pressa ntowola ka ala vizi. Akamana bakaita ala CV bakaitani. Sala V. Oba sala V. Twakola ku musajja yali awo. Sala vizi. Si vitizi baita bunama na kujja si vitizi. Akamana bakaita batakalinga lavu fo nenga si lavu fo. Kali awo kaba n'ekipire mabega bakata sala. Si. Mananga akamana bakaita batya. Sala V ndowooza sala V keka akamotoka twake wana wansa umumazi msajja ali awo yayaganga na dana nabatanzi yayagalanga dana namusoke sorry dana nabatanzi I'm very sorry yayagalanga dana namusoke netwa wala akamotoka awo munga olabanga ko shero kaza opposite no yingire yo munda sala V mambo thank you so much gwe si love for jiveko yo twajifuna luvanyuma nnyo na twajjambasa obaganda bano bagendanga bafera oyo mwana Katonda te Katumba mwene Katumba n'amala tandika okwogera Katumba lwali yogera buli alina muganda w'omulenzi alitegeera nti abasajja basula ku maggwa Katumba ate taliyogera erimu agenda kufa nabyo Katumba tekukwatiranga mu bwenzi n'akusanga nga bakwebaseeko bati muka studio wali ba promoter bale sobola ngo yagala sente Katonda bannanga ensasulidde akakazi akakabi amanyi ga fena fetu galabira abo kati wabadde omanyi nti olika abakumaziga nga mwatukabya amaziga omukazi oyo yanvuma okuva ka TV ke basookerako simanyi akasaluni simanyi socket muki simanyi sike kaddugavu akabi ne kajja nga kanjogerako nga nzego bakeera omukazi oyo yawaana Zahala Toto bannage mwabalabi ba TV mwine nnaku omukazi yawaana Zahala nga babeera wano ku set nolowooza nti bakola baveeke dakika 2 bweziti olinga n'okulengera munne waayise nga ne time egera ku show Katonda te Zahala namukolera abalabi walo yagamba Kaizi tobuuza lwobuuzo te Zahala kubuuza muddamu otya nze nakuleeta wano lwaki omuddamu okyeye Katonda wasasula ama pro thank you Katonda bwate wasasula amanyi gaffe gonna mwatukozesanga zi program ne mufuna sente ne mufuna ki ne mufuna obulango febe mukozesa febe mumanye febe muvuma ne mutufula topic ne mutuko kweta kasajja akalinga eminya ne munkuba mbokafuka agambe njagala vibe teri kuzikiza Katonda soka kusasula kafuko nagwa kwa akisendane na amenyeka yenna maziga g'abantu dalu ne yewola nakola ata kagubere mukolo singa sibaso baganda bayaranga nga kubiti gwandi baddewo
ng'oyagala omukolo oyagala amalala wenna ogongobala n'otukosa concert nga tolina nadde n'abantu abataano nituwaza nti basaba baganda bagenda kujja bebala nga tebajjayo wali nga ku nguvu ewakaligawo babayitangawo batya gwe nno natoba naawe toddamu kummanyiira abantu bangi bagenda bagamba buli omu mbamanyi benjogerako mbamanyi nebyenjogera mbimanyi toddamu kummanyiira gwe kantu gwe tula wansi ofuwa emmindiyo omulimu gwokola si gwe nkola sigenda kufuwa mmindi wateeka ku mmando wano wagisokera mu bizigo notandika okola nakutalamu amalususu kuba bulango wavaayo ng'otandika bizigo wabukuba ennaku ezi ng'okola wali ku Delta TV mama luswaze mundeeba kututa okuba obulango ndakiika bbiri otandisa okukola ebizigo obyebese bikulemeredde ogenze weetunze ovuddeyo kati oli mu kusamira mulimu ki gw'otakoze sente bwe ziba zaagala tuuza omunyo wansi kabuukira abasajja kandabanga n'esipapa ne kabuuka ne bakazinira mu bitebetebe kaagala ebye otunulidde abantu abaaniriza omukulembeze waffe Mbalala abo banyankole abatuufu era bw'obanga oyogeranga ku banyankole abo bw'obanga osongako Museveni Eva bw'afunayo eggwanga lyatya afunayo abalikiikirira ne bajjira mu bifaananyi by'eri eggwanga naye nga sinaba ggwanga eryo n'otusanga nga ffene e Buganda n'osanga Seggona oyo Seggona musajja mulundi bamuyita Nkulikiye erinnya lye ery'ekika oli Lukwago bamuyita Ntabahuuzi osegedde naye ajjira mu kifaananyi kya Lukwago najja n'akola ebikolobero nga gw'opointinga kuba abaganda babi osegedde kati n'abanyankole bwe batyo babibakola bafunayo abantu abava mu mawanga amalala nga Rwanda najja ne yeetuuma eggwanga lyabwe n'ayiga olulimi lwabwe najjira mu feesi ya eggwanga lyabwe efe abanyankole tubiganye be baboogerera bakazi battu ne basajja battu naye ng'omunyankole omutuufu ali mu kubonaabona eyo mwankole oyinza okwekanga nga ge gamu ku mawanga agasinga okwagala change mu Uganda babayita biiru abaddu tebabalabanga bantu babalabanga bisolo tosuubira nti omuntu ayinza okubeera musanyufu ne bimusanyusa ebyo n'asigala nga awagira ebigenda mu maaso ng'ebyo tebakulimba yensonga lwaki Ankole ekoze statement ogirabye kati gwe wenna abadde agamba abanyankole ekyo kyokka kikumala okulaba ekifaananyi ekinene bwe batyo bwe beetikkanga abaganda nti abaganda babi be balwanyisa Kyagulanyi naye nga pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu mu Buganda kumpi yawangulira ku 97%. Baani abaamulonda? Kati gw'ojja kulaba abaganda osonge bumpuugo osonge ne mwani naye nga abo baliwo just kubeera mu feesi y'abaganda ate baba tebaagala ggwanga eryo baleetera ddala omuntu atayagala ggwanga tinga banyankole n'atandika okukola ebikolobero ng'abikolera mu ggwanga ly'abanyankole osegedde bw'atyo Museveni bw'akola ebintu bye osegedde kati gwatabitegeera ojja laba abantu olowooze nti abo banyankole nedda ekyo kibinja kya Museveni tulaba nti n'Abanyarwanda batuyisizza bubi mu Uganda batukoze ebikolobero tukkiriza ekyo kituufu naye ate era tetulwanyisa Abanyarwanda tulwanyisa Museveni na kabinja ke Museveni ayagala nnyo okuvuga olutalo luno okuluzza ku tribe level tayagala lubeere ku national level nga ggwanga ayagala bibeere ku tribe Banyarwanda Banyankole Bakiga Baganda Batoolo Bateeso biki baagala okivugira awo ku tribe lwaki nti Museveni awayinawo control wekidda ku tribe ne wekidda ku ggwanga nga Uganda talina control talina ngeri yokka oba yonna gy'asobola kukozesa esobola mutaasa naddala nga Uganda esituse yensonga lwaki omulaba yeefudde mbu akutta abasuubuzi musimanyi akulira abasuubuzi mbu bamukutte bakuteerawo eri embeera eraga nti oba osanga waliwo okulwanagana wakati w'abasuubuzi lwaki Munnayuganda Museveni ayagala tulwanagane nga basuubuzi nga balimi nga balunzi tayagala tuyimirire nga Bannayuganda akola kye bayita divide and rule naye omunyankole y'omulabi kati ogenda kuddamu mugamba ki eyo yokka statement emala okulaga nti ddala kituufu Abanyankole baagala kye. Salamu alaikum. Agati Nakalembe omusomi w'edduwa bw'oba wenyiye embeera embi
yankusomere ku dduwa abali ebweru mirimu giganye papula zesibye kino kyekyoto kwesabira omukisa kobe ng'odiriddawa wali wekusabira n'ofuna emikisa kyoba olabanga abirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jangu kusomere ku dduwa ofuna omukisa eno ennyanja kwesula buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda nze Ajati Nakalembe kambawo ennamba yange yeeno 0752375 temuddeeyo nemwebakira ebizibu nkoye ku nnamba yange eno.